badio events. Omusajja ateri ya ntama, siri ya kufa Museveni ni wadembo kunzita. Zewembele ya kusena cha mazima banjo kena mazima segula. Kwa matupe ngendo kukena masiki ni basiru. Haba majina polisi muni basiru. Haba matupe ngendo muni masiki ni muni basiru, muni baumba tutu, temute gera. Zeneu unyamu haba majina polisi sima ina biprizo temute gera. Omusajja ateri ya ku TV, naba singe tosi, naba marina yaga kwa musungu, nga mwaba mweza mwuhinza, nga mwaba yine mundu. Muni yache wadimu wa mwe. Mwemwe, mulifuna distance. Nima yato mtuka tukwa nila yuza. Katwe kate na abantu. Fletenzi ukachuka abantu jiba agara. Muliwa siru. Na ulindenda kunganama musajja agamati polisi. Polisi kubati ya gas na musebe na yagale uvele mutebe. Polisi kubati ya abantu amigo because of you. Because you are the commander in chief. Mulichibaku na coach numira. Kakati mpapu ni kubana senti bebabi. Gonowe jamu sango. Musabe ni wala mire ati uchimu. Timinebia polisi. Bibera n'abantu ba bulijjo birisibika buli musango naye muli mugogo mutwe kujanga kuvuma polisi polisi yakola ki Museveni dijewo wefuge n'abantu babakuliranye mwefuge tosobola kuba kule ti polisi yonna anya bisirikale bisiru kubanga bibona abantu bina magezi tabitegera muwadde bina bijjawo nebirekana nebyayuya President Museveni omwana wo Oba kaziniwo oba weshikacho asura kwati ko gubundu ogo na asura nako na asima na ngafune mitwala no basa tu osura kuti yo weshikacho chena no mgama no msikizo kuingira police oba maje Buli omusungu ku mutima ndi wona mwale mena mwe chindi cho buyaye wale mena mwe chindi cho kuba yuza ndi abantu bakuziza mu mutebe bo basini se kujiriketi mu public enyigirebo nenga te bya police biba sana kubanga mwe mwaga no kwecha muli tegera ndi jo mutu gwe mukolera yuza jo mutu gwe mukolera bako watabagala Nona bebi ya maje, faba de guru, lecha maje chigamba, mwifuna chasi kuba maje sasi le sale musale. Nse kube sasi wakuba sale, mbu, bia gambi, bia wade ensonga, inti, duwati, baka milioni, babebe kuru, babadjo, babi teksi, babalamu, baku kwa duza muumbi na muumbi, faba maje ababa kuma, ababa sekiwile, tufune mitu wale mili, busiru wa mwe, mwaka na ukwecha wate mute gera. You don't have a voice, see? You can't express yourself, see? Mwaba kume kwanga, mwaba mwana mwana, mwaita na suna kume tebe yetu nemuganyo kwefa, kwa you don't have voices. Reason is that these people are using you. Mwame njini mungkari, tapisika magecha, majina echi mune echa polise, jisa mwini. Nye kukuba, nye kubati ya gas. Kandi sako wa polisi na asabe nye kukuba, kwa musibu. You have the ability, wakweka tine population, to demand your right because you are a human being. Niyo musajja najanga ku police kuvuga TV na afuma police. Najanga ku TV na afuma maji. Najanga ku TV na afuma prison. Because you are taking up for granted because you are idiots. You army and the police you are idiots. The reason that you can't express yourself. They take you as a peanut. They take you as ausigalo. Ausigalo. Ye muntu abere waka. Ngasomola kula ba TV. Ngasomola kulya mmere. Nenga tasomola kula bila mama we. Nola ba. Emputa bezitunula. Nezikama mafetoli ba maje, defetoli ba polisi, tusavinga government. Which type of government? Ganemu kukabana, ewaba imbi, bipromota, biefako. Ebisomesa bikaba, ebisawo bikaba, ebilamuzi bikaba, oruwa mbunisuma nyenguzi. Kati President Museveni, omwana umuteke kwa wafuke kwa mulamuzi, oba wafuke kwa musomesa, oba wafuke kwa wamaje, oba wafuke kwa polisi, omwe mituwala anatano kakande. Bana wana wama kuzesa, bafuna milioni and milioni of money. Bo, baku umiwa ZSC. Obana wama sumira muzi hapadi. Bagina South Africa, panjajaba. Gosura muka hindi poti. Kwa ina sende za konga na vijajaro. Gugu batenga kujini kiti, bono mobi. Chovra nse mbaja ifeti, sindo zane simbo kwa president of Uganda. Zenye kutegere na kuyakwate mutegere, muliba umba tutu. Zane fuka president. Nso kakula bilida maje. Omusirikare chitone nyo. Oino kuwanga ufuna milioni sato umusara. Tonyumiza musoro. Omusirikare katiba kufumbi na mokilo. Mujia kuna milioni sato na uzi jawazo wa sirikare. Sende zituwa amu revenue. Sende za mazungu zibaba wa. Sende zijamu alodi banka. Sende zijamu IMF muziteka wa.
ekizibu kyeggwanga Uganda nti abantu abafuna mwezo sente omuntu asobola okufa $1,000,000 ngasobola okufacilitatinga amagye ngasobola okufacilitatinga polisi ngasobola okufacilitatinga prison omuntu omu n'azitwala jukira bana abasajja balowooza nti bakaba balina okuba n'akeedi bakaba balina okuba n'ebizimbe mwe babajje mufuke babeega abamagye mufuke babeega abapolisi mufuke babeega abasomesa mufuke babeega mwena mwena tubafukamire maama yiwe igwe mutuyambe babefudde bakatonda mu nsi yaffe naye mmwe abamagye ne polisi ne prisoni ebisomesa ebisawo ebiramuzi kibasaana because you can't express yourself eno gavumenti yamwami Museveni erowooza tibe anaavaagayo n'agifuganya bwajja okusetolinganga Museveni kukamba ebigambo byange ne bona ogulambo biwaini kugatiddeko besigye kugatiddeko mawu kugatiddeko asimani basaalirwa togenda kutereza ggwanga paka ng'okoze niyo problems affecting the nation ne bona ogulamba jjo n'omugatako buli kimu togenda kutereza ggwanga ekizibu kyeggwanga Uganda kumalawo obwavu buluma sekitazi zonna n'abantu ba wansi muya businessistic public resources public money mugula bantu sente zowa Bobi Wine bazowa bajjo genda tuneze mubulamu bw'abamagye ze mwabatatayiga government yeno ndi abayuza ndi tukozesa bukozesa mureme ko bagirete ruwero nosanga omulwanyi ete government mu buyinza nga yambala nigina abazira nake nakaseke abematugga abeeruwero mwangamba mbeogere mbeogere zina bazaala ze mbeogere bakola wooki nga temusobola kwefaako nze gwe mutuukirira bajjo gwe mubonyaabonya nange ndi muntu jyeka kwefiira jyeka kigavumenti kizite ngende wakatona zobola kwaguli kukulu mujja ne mumanyira ne mungamba mbati mbeogere mbeogere mbayambe ki nange ndi kiyenje nga mwezi ne nnonya kwefiira bino bisajja bitemu jyekana binzite nzeewo ngende wakatona zinafa ku byobugagga byensi kubanga abantu abasajja batufuula babeega batufuula bamasikini batufuula basirusiru ne tuguma naye kati mwe abaleeta gavumenti okunya Museveni oli musajja mubi abantu abakuleeta eruwero nze jjajja wange yalwana nakimu ekikiri muliko ti njogerako omwana wa mulwa jjajja wange yalwana nakyajafunye mu gavumenti yo ebyalo zirwanako bigira ebyambala nyigira ebyatema ebitubisoma muli mukutitira bibajjo kimanyi bikamiyo ni bibebe kulu bajeti yeggwanga mubigiwadde ng'abantu abakola omugaso mu nsi temubafuddeeko ne mwe mulowooza tuli baana bannyammwe mwe mulowooza ne simugenda kugikungula kaakati Museveni olaba weefulira abantu abaakujja mu nsiko abaali balima muwalinnya kyekibanye waluta maguzi ne bakuwaanawaana mbu ofuuka kapa olaba weefulira abakapa gwe masiikini wa polisi gwe masiikini wamagye gwe masiikini wa prisoni mbw akujjukire ngairabidde bali abaalinga opropaganda mbu wafuuka nga kapa Museveni wafuuka ddi kapa lino eggwanga teligenda kutereera nga Museveni totadde entebe entebe giwesale musale giwe CDF eyali CDF mukozi jiwe Mugisha Muntu jiwe Kanobesigye jiwe Bobi Wine entebe givemu tukyasobola kumanya bizibu bituluma nga generation eneriko tukyasobola tumanyi bikuluma because okaddiye and people knows